Atemwatuddwa olutalo lweyongedde wakati w'omukulu Muhoozi Kainerugaba ate kw'otadde n'abantu abamu mu kisinde ekya Nrm. Olutalo nno mwatunga luva ku ngeri abakulu bano abali mu kibiina kya Nrm bwe basimbidde omukulu Muhoozi ekuuli nga bagamba nti muzeeyi osobola okufuga mutabani wo obudde bwe tebunnatuuka ate nga bagamba muzeeyi tova ku maini Projan Media atemwa tugweyo na josinzira okubanga kumukutu ukwoli tugamba video soka ngano jilaikinga atemwa tunetwe yongira yu tutumira kubantu bafe abenja ulo abasinzira wano e Dubai abali e Qatar abali e Jordan abali Oman ne yona jemsinzira okubanga te kumukutu kwemuli tubagamba chemukola chamanyi nyo. Omukulu Muhoozi mwato alayidde okusomesa naddala abo abali mu kisinde kya Nrm agenda basomesa essomo oluvannyuma ate Lwakumulinyila egere mu kwefuula ate nga ye ayagala okubeera pulezidenti ow'eggwanga erya Uganda. Omukulu ono yabalabudde n'abagamba nti agenda basomesa essomo bano abali mu kibiina kya taatawe oluvannyuma lw'okubanga ate bagezaako okumulemesa oba ebiruubirirwa bye ebyokubanga naye atuula ku ntebe era nga omukulu ono aba agrupu eno yavuddeyo nebanga ennyonnyola negamba nti muzeeyi tova ku maini muzeeyi gwe ayina okubanga otufuga mu 2026 nenze abantu bano bansobera bo balowooza nti tewali ndowooza ya muntu yenna bano bakola ebintu byabwe bete bakola buli kimu tebamanyi nti ate omuntu wa wansi yayina okusalawo bo balowooza eggwanga lyabwe yakubuuka bubuuseeri ate ne muli gavana mbuli ono gundi yatwala ate gundi yatwala muko naye. Ebintu ng'ebyo ate abantu tebajja kuddamu kubikkiriza. Omukulu Muhoozi n'agamba nti bano baagala kunninnyira gere mu ntebe naye ngenda kubasomesa essomo liri ekambwe bajja bakizza munda. Yoyo omukulu Muhoozi nenga Project Media tugamba nti likinga, commentinga era subscribinga.